Kengalo nga bulijjo tubaletera philosopher buli lunaku olwokubiri n'olwokusatu tuba tuleeta philosopher mu wiki tumuleeta omulundi gumu stoic philosopher philosopher n'atunyonnyola embeera nga bweri naddala ey'obuntu ngeri kye tuyinza okukyusaamu embeera zaffe n'ebintu ebirala ng'ebyo sebo philosopher nsanyisa okulabako Mukama mulungi nnyo bw'ogirabye Mukama atuwadde ekisa enfufu ebadde tuli bubi n'essenyiga naye atukoze obulungi obutayogerekeka sooka obuze kuba tulaba mbalamusiza nnyo bannayuganda mwena abawangaalira wano ne munsiza ebweru nze Mulodi Latif nga ndi stoic philosopher. Okay. Sebo philosopher olwaliro ozze naki kubanga luli twamaliriza nga tulina okwekkiririzaamu ekigambo ekyo okwekkiririzaamu kikulu twali ku emotions yali fundamental ya stoicism yali emotions naye olwo nze omanyi programu zange zino nzireeta okusinza ku bwetaavu obuliwo n'embeera eriwo kwegamba ye programu gyendeeta tusobole okuyiga so ngenda kuvaako ku emotions naye nja kuziddako kubanga nkulu nnyo naye era nja kuziddako naye leero programu gyengendako opening remark yalero eri bweti have a unique character like a solid. Its presence is not felt, but its absence makes every food tasteless. Its presence does not. Tosobola kutega okiweri. Newe batagiteeka mu jonna badde ndya sumbuuse ez'ennyama nawulidde otunnyo nga tetunoze era ne mbaga nti bane otunnyo tubulamu wali ogenzeeko mu maka n'obuuza oti omunyu guliwa ogenza okukyala ate mmangu agazaaki era olaba TV siiringa efaanana etya biki bintebe omunyu togulowoozaako naye bakuwa emmere nga tebatadde mu munyu awo obuzibu buzze kati omukulembeze omutuufu alina kubeera nga munyu mwagala nnyo njogere ku bya politics kikulu nnyo okubirireetinga n'embeera ya bulijjo this is also under stoicism naye leero ngenze nnyo deep in stoicism kwa oli mbadde nnyo ku surface nga njagala mbayingize mpolampola mu depth naye olw'okusinza ku mbeera y'ensi nga weeri ate ng'etugenda mu kulonda leero nzijiridde bakulembeze engeri omukulembeze omutuufu walina okubeera kubanga stoicism ereeta mazima nga bwe gali nti ova ku mazima ago ofuna stress so leero ntandise bwe nti be feared, be respected, but never hated. Be feared, be respected, but never hated. Omukulembeze okukwata obukulembeze nga basigala bakutya ate nga bakuwa ekitiibwa ate nga tebakugino walinze kikulu nnyo tokutaddeeko mpalana si kyangu era kyengenda okwogerako olwaleero si kyangu niba bamukulembeze wa maka nga oli semaka omukazi n'asigala nga akutya ate nga akuwa ekitiibwa ate nga takukyaye ago makula kyenzija nakyo olwa time kantandikirewo naye leero ngenda kwogera nnyo Luganda Luzungu oluzungu lujja kuba lungi nnyo tewali mutawaana okwagala okutambuza ebintu speed so katandike n'ekibuuzo what is more dangerous being ignored or being loved? Being loved. What is more dangerous? Abantu kubanga bakugino walinze abantu kwakwagale. Nze mjagala nnyo abantu banjagale. Being loved. Is more dangerous? Njagala banjagale. So what is more dangerous is being ignored. Yes. Tutandike. You may believe that love is the highest virtue, that earning the affection of others guarantees security. Goyinza okulowooza oti omukwano kyekisinga nti abantu okwagala oba ofunye oba weekuumye naye njagala olunaku luli nali mbasomesa ku emotions love is also an emotion which can change leero omuntu akwagala ekyatakwagala ekituufu ensi bwetyo bweri abantu si be baagala otukyawa naye jasi omuntu alabirawo nga takyakwagala era temugamba abantu nti balina enkwe temugamba abantu nti balina enkwe eyo yensi emotions zino nabasomesa oluli ku emotions zikyukakyuka yesebo omukwano gulinga mpewo
olwalero weguli encha teguliwo ekyo mwino okimanya olaba n'omukazi gwozaddemu abaana olwalero akwagala encha n'akukyawira bubi nnyo ebyo bya butonde era ogamba mbu abantu balina enkwe kambalubulire bannayuganda tetulina nkwe that is life leero omuntu abeera n'obusungu encha n'omusanga nga asanyusa ate sina ncha saawa zino zennyini nja kubeera n'obusungu gayitewo dakiikemu nkyuke mbeere nga nyiize nkyuke nga nkwagala olulala so that is life emotions bwe zitambula nga nabasomesa luli ku emotions zikyuka bukyusi nga mbeera ya budde so kyova olaba kati ndi kubasomesa about how a leader should be. Love is a fickle which changes frequently, built on emotions that shift like a sand in the wind. One mistake, one misstep, years of devotion can vanish overnight. Nga weewaddeyo ku lw'abantu naye okolamu ensobi emu bweti abantu bonna ne bakukyawa. You are not loved, you are merely useful. Kino bagamba luli nti waba oli musajja waka beera obeezi wa mugaso, but you are not loved. Naye obuvunaanyizibwa obwo bw'okola ewaka butuukirize bwe bukwagaza omukazi ajja kunyigira naye obanga obadde nga wa mugaso ojja genda okutuuka ewaka nga obusungu bugenze akwagala kuba nti you are useful. Even a leader, you are not loved, you are merely useful. Era abatali loved, abatali useful olaba babatwala misinde, olaba abantu nga bakwagala nnyo teweeyibaala. Era ndina muno lulu egamba nti if you find yourself at the side of the majority, pause and reflect. Omala okwetegereza abantu bano abangobera banjagala oba tebanjagala. Buli olabanga abantu bangi nga bakukubira engalo tobeerawo nayo kukyamukambu naye kangoberere. Very excited. So opposingemu okugana kwanga bajja kuvaako. Love is fickle. Loyalty is fickle. Anytime omukwano gugenda. Since childhood, you have been told that to be kind, agreeable, pleasing, but no one warned you that kindness, when given without measure, is an invitation to exploitation. Kale ndi kubagamba okuva mu buto obwo ne mu kyakye gye mubeera baali bakugamba mbubeera wa kisa, beera ng'oli mwangu. Neteri yakugamba ati buli woyitiriza nnyo ekisa ate ofuuka target. Kati nze nimukugamba ekisa kisa era kireetera abantu okuexploitinga. The more you seek approval, the weaker you appear. Buli kaseera wayagala abantu bakukubire mu ngalo mu bantu abo oyongera kunafuwa. Every forced smile, every unnecessary apology, every attempt to please make you an easy target. Yes, buli wayagala buli kaseera bakukubire engalo, buli kaseera weetondatonda ebitaliiyo, buli kaseera obeerawo mbu oyagala kusanyusa ofuuka target n'ofuna obuzibu. Yes. People respect strengths. Abantu ekitiibwa baga muntu alina maanyi. People respect strengths, they admire confidence, but they only tolerate those who beg for affection. Abantu bagala kulaba muntu ali confident. Ngoyimirira ku nsonga yo. Yimirira ku nsonga yo. Ne bw'omu nenga yentuufu. Era oli agamba the one who stands for the truth stands alone. Yes. Nze kyovola banze I stand alone. Era nze mundaba ku program wano. I think I'm the only person who stands here alone. Njogera bintu nga bibiri. Tofaayo kinaddirira. Toyagala kwogera bali kye baagala kuwulira. Njogera kintu nga bweki. Anga nkugambe you are merely useful. Ndoza yekwezi. Yes, you are useful. Nze njogera ekituufu. You are useful. Soogera kye baagala kuwulira. You are not loved. Let them admire you, even fear you, but never let them see you as weak. Yes. In the world where loyalty is fleeting, only one thing endures: the power of your presence. Number one, fear has power. Fear is not an illusion or a fleeting emotion like admiration or affection. It is carved into a mind like a scar, a mark that does not fade with time, but not all of fear is the same. When you get fear, si buli fear nti the same. Zifaanagana. Galiwo okutya, which there is a fear that leads to hatred born from cruelty, oppression and arrogance. Galiwo okutya okw'omuntu nga omuntu ayagala amutyenga naye omuntu oyo ali arrogant, yefulowa kabi, ow'ebbeeyi, tayagala kubuuza bantu, okutya si kulungi. Then there is another type of fear that walks hand in hand with respect. Gye njogerako wano.
Ngataba nze sagala banti nenjagala bampe kitiibwa. Bampe kitiibwa. Olinga walowoozamu nagana nakinalabika kitya kwezi okubeera okuyimirira awo ne tutamuga ntebe. Yes. Buli wobanga oli mu mbeera eyo weeteke mu mbeera eyo nga niwe otuuka mu bantu nga ligasituka n'akuwa entebe n'otuula. Kituufu. Nagendawo ku mukolo. Natuuka eyo manyi nze naluulu egamba nti nze embeera zange sina luulu si luulu ezo embeera zange. Bwe ntuuka mu bantu I first be humble. Yes. Mbeera humble. Benyini be bampa ki? Owokutuula. Era wewe natuuka bampi nagenda ku mukolo nagenda nga obudde bugenze. Nagenda a bit late. Bwe ntuuka nenja nenyimire mabega bwenti. Nagenda olaba nga omukyala asituka ku ntebe ng'akola ki? Ng'agikuwa. Iyo fiya gyenjogerako wano. Si gamba nti tuuka ogambire munvireyo ku ntebe ntuule. Benyini bakuwa entebe. Olwa humbleness gy'olina. Yes. Iyo fiya gyendi mukwogera ko wano. Seri fiya yaki? Eri ye nankani. Ezo ze fiya bbiri. Tolaba nko bantu abo. Bimbangi nnyo. Omuntu n'abeera awo olunagamba musajja oyo yantama. Then oli najja ogenda olaba bulabi ng'omuntu ava ku ntebe ng'agimuwa. That is the fear I'm talking about here. So it is a fear that tells others, here stands someone who cannot be manipulated, who does not bend to the whims of the crowd. This is not the fear of a tyrant, but the fear of a force that commands caution and consideration. Marcus Aurelius once said, a man's worth is not greater than his ambitions. Naye oyinza okuddamu n'okinnyonnyola. Omuntu yenna yena abeera na waasi ye. Yes. Nti tolina ambition zo tezina kuba wansi w'omuwendo gwo. So those who desire love and affection set their ambitions too low. Omuntu yenna yena anoonya nga ayagala bamwagale. Obuganzi. Asetting ambition ye wansi nnyo. They seek temporary comforts instead of lasting strengths. The world does not reward the overly kind. It rewards those who command respect. This is why history remembers figures like Julius Caesar, Sir Apollo Kagwa, and Napoleon. Not because they were loved, but because they were powerful. Bali bamaanyi kivola bakyabogerako. Bali bakulembera eggwanga. Bali tebanoonya buganzi. Nga weetaaga omukono ogw'ekyuma bakuteekawo. Yes. Ngenda kinyonyola mu maaso eyo. Seneca once wrote, Seneca, one of the Stoic philosophers, wrote, it is not that we have a short time to live, but that we waste much of it. Tekitegeeza nti tulina essaawa ntono nnyo okubeerawo. Lwakuba tunoona nnyo ebiseera. Many waste time chasing affection, believing if they are good enough, kind enough, soft enough, the world will reward them. But life does not work that way. Obulamu tebukola bwe butyo. Excessive kindness is often mistaken for weakness. Buli woyitiriza nnyo okubeera ekisa. Abantu bakulaba ng'omunafu. Tulekika mwami Kwezi ngendera wali ntikali taata. Bakulaba oyo munafu. That is obwongo omusajja naye ategeera. Psychology y'omuntu wete weerowooza. Ne baba musajja buli kaseera ng'ogamba yes madam, yes mami. Omukazi akulaba ng'omunafu. Oba oli musajja mu maka yogera ng'omusajja. Kyotayagala kigambo tisikyagala. Ale sigamba mbu simanyi wenayogera omukazi wange ayinza okunkyala. Ebyo tukyabiriko. Sinabagamba luli nti a man who fears to lose a woman will never do anything worse of a man. Ffe tetubikola ebyo boogera n'ogenda. Excessive kindness is often mistaken for weakness, and in the world where people exploit weakness, the path of the stoic is clear. Cultivate the kind of presence that demands respect, not pity. Engeri womumanyi nti omuntu omunafu bamuyisaamu amaaso. Tokkiriza kubeerawo ng'oyagala bantu bakukwatirwa ekisa. Yimirirawo ng'omanyi nti ensi ogiriko wekka. Ne mama wo aba amaze okukuza. Nze nagamba ngeyo baganda bange nti gwe mama ne wanaakusaasira. Ensi tejja kusaasira. Ye kukubya bumalirivu. Kukuba. So tobeerawo I want to be pity. Okusaasira koki. Weetakulire. To be feared is not to be taken for granted, but to be taken seriously. Oba oli mukulembeze balina okuvala seriously. Si bino bya kujookinga. 2. Laws and force. Ngenza ku point ya kubiri. Modern society teaches laws and force amateeka.
amateeka n'amaanyi ogateeka mu nkola. Omanya amateeka gano gabeerawo naye ogaenforcinga gakole kikulu nnyo. Kati waliwo etteeka ery'okunywa enguuli naye tebaliteeka mu nkola. Anti kati kyennyonnyola abantu ne beenywera enguuli yaabwe ne bagwa n'eri ne bagamba twagala kubaninga obuveera libateeka naye kati okuliteeka mu nkola kati kyennyonnyolako wano. Twagala tu. Modern society teaches you that firmness is cruelty, that setting clear boundaries is oppression. But ask yourself, who truly benefits from this belief? Only those who wait for you to lower their guard, your guard. Those who pretend to be loyal but will not hesitate to strike when it suits them. People act according to their own interests. Loyalty lasts only as long as it is beneficial. Respect is upheld only when there are consequences for betrayal. Kyentegeeza wano kikino abantu ku nsi kuno bakola okusinza ku interests zaabwe kya butonde. Abantu abamu bakwagala kubanga balina kibakwetaagako bwe kiggwaawo nga bagenda. Era nkugambye nti loyalty lasts only as long as it is beneficial. Omuntu ajja gy'oli ng'omanya alina kyayagala. Anze nabalaba mu kalulu muzeeyi wagabye enkumbi egindi ffe tetunafuna nkumbi n'ogamba nti mugende mugala gyawo mumugireyo enkumbi naye akalubu ekaggwa nga n'enkumbi sikyazigaba tewali yadda wange okitegedde. You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength. Marcus Aurelius' words reminds us that control does not come from blind optimism, but from understanding reality. In the realm of power, two forces sustain order, laws and the strength to enforce them. Laws establish limits. Amateeka kati nga olaba constitution bagigandika just ku establishing a limit. Yes. Nti amateeka weegali naye si ge gafuga. Tebagateeka mu nkola. Oba tebagatadde mu nkola tegafuga. Era constitution yaffe ogiraba naawe engeri gyetambula. Oba etteeka lyonna liwaba balireesi litateekebwa mu nkola terikola. Ne muli ogenda ne mugamba tulina amateeka naye nga tebagatadde mu nkola tegakola. Laws establish limits, creating a framework for discipline and justice, but laws alone are powerless without the force to uphold them. Amateeka ne bagabeerawo naye nga tewali nga temugenforcinze tegakola. Era ne muliteeka amateeka 100 nze nawa mpalamenti tuli kubaga amateeka nengamba nga nimusooka okubabuuza nti liri mwabaga mwaliteeka mu nkola lyakola musooke muteeke liri mu nkola mulyoke mubage eddala. Ery'okusiba abali b'enguzi likola. Abasajja bali enguzi mu offices baneza government ne babba sente y'omusolo naye nga waliwo amateeka agabakwata ne bagaenforcinga. A rule that cannot be enforced is nothing but a suggestion. Kibanga kirowoozo. A rule that cannot be enforced is nothing but a suggestion. Conversely, law force without laws leads to chaos. So njagala kati mutandika okungoberera kati nti etteeka libanga teriteekeddwa mu nkola ebeera nga suggestion. Ate ekirala woleeta force nga tegaliteeka naye kibi ebanga violent ebeera nga ereeta chaos. Gwe noova n'ogamba mugende mukole kino nga tewali iteeka lirungamya kintu ekyo abantu beekalakaasa nolaba teeka kiri omukwatiramu teeka ki kitegeera nga Amini yagamba bazitanga na decrease. Amini yakolanga decrease tewali iteeka. It is just a force. Kati ebintu bino omukulembeze alina okumanya nti mbalansinze ntya eteeka ne force. Kati ate bino executive orders kati nga zino ezagobya abalaalo mu Mwakyoli ezo si mateeka ne executive orders zikola. Ngeri gyendi nnyo ku bintu bino saakinoonyerezaako bulungi kubanga kiba kirungi nenyogera ku kintu kyentegeera. Ne executive orders zo zimanyi president ebiragiro by'abawadde bivudde eri lwakuba nti kale ebintu ebimu amateeka kale engeri gali nti mangi babeerako ne kibeesigamako nga bakola those executive orders babeera n'ekintu kibeesigamako. So mbaddewa conversely, the force without laws leads to chaos, brutality that breeds resentment and hatred. Buli woleeta eteeka buli woleeta force nga tewali teeka oleta abantu kunyigira nyiga amaka nova ovaino oleta bulesi kiragiro era omukazi yeekangamuuko
A wise leader, the true stoic, understands the balance. So kano chenjagala okuyigiza just mutegere balance. He enforces order with discipline, but never allows himself to be consumed by unnecessary cruelty. History provides countless examples. Some rulers relied solely on laws, believing justice alone would maintain order, only to be overthrown by those who did not fear them. Twalina abakulembeze bana balowooza nga amateeka gokka gasobola okukola bawunzika era babajjeeko nga gatali amutidde anti amateeka tagatadde mu nkola kati gove lino otandika okugera etteeka likola bwe liti no likola bwe liti biki byoba okulembera. Others ruled with brute force, thinking strength alone was enough, only to be hated and eventually destroyed. Abamu balowooza ne bava ku mateeka ne bagamba batukozese force era nabo bawunzika ate abo babajjako bubi nnyo abantu beetamiddwa abakozesa obukozesa force nga tebali mateeka abo babajjako nga babatemyeko n'emitwe nayo gakola ku King Louis. The most successful leaders understand that true stability comes from knowing when to apply force and when to use laws. So just omukulembeze alina kumanya bumanya nti kanetaga okukozesa etteeka ganetaga okukozesa force, just that. Restraint kitegeeza control. You have to control balancing. Beera wakati awo. Kyovola omukulembeze yena okubeera wakati. Na balancing ekintu. Abeera nga agenda okukikola ate n'abeera nga akivaako. N'akireeta bwe bityo. Seneca warned. Seneca warned. A kingdom founded on injustice never lasts. Justice does not mean weakness. It means strength guided by wisdom. Those who wield power without restraint will fall, and those who rule with laws alone will be ignored. Respect is not freely given. It is maintained through a presence that cannot be ignored. Power, when tempered with wisdom, is not cruelty. It is the only safeguard against chaos. Njagala ng'oddamu n'onnyonnyola mu Luganda. Anti nkinyonnyodde eri emabega. Okay. Oba okinnyonnyodde eri emabega? Respect over love. Respect over love. Omukulembeze alina okumanya nti abantu okumpa ekitiibwa kisinga okunjagala. Yes. Kubanga nalaba ngano mu Uganda nga Museveni bamukola mu comedy. Amazima. Nga ngamba naye bano abantu abakola muntu ono comedy bamusa ekitiibwa kye. Kubanga kubyamu ekifaananyi ng'oli musajja waka. Nojja n'okole oba n'oyogera ng'ovaawo. Ng'olina ekitabani kyawo. Ovaawo bw'oti. Ale n'ekitabani ekyo nakyo. Nekidda mu byoyogedde. Nekitandika okwogera exactly nga bw'oyogedde. Olowooza ekitiibwa oba okyakirina mu maka. Nekikugeegenya bwana ne buseka. Nze nalina ekitabani kyange nga bwe omanyi bwe nakomangawo ne mbaga nti nga sibalaba mu bitabo gundi aliwa nagenda okudda waka nga kivubuka kiri mugamba nga sibalaba mu bitabo gwe gundi oliwa empuliriza nenyingira ewaka bwe nayingira ewaka nentuula bonna ne baseka waka ne bagamba nti nno kiki konze ssebo kakati mukulu Drake gwe wafuuka nannyinimu naye nga kyali kingeegenya omanyize bwe ntuuka ewaka njagala okulaba ku buli mwana aliwo manyi nti ono mulamu ono amulwadde ono kiki ono yayisiddwa atya nembamanya nendyoka nkola ebirala byonna nasanga kitabani kyange kiri mu babuuza kati awo ekitiibwa nga semaka kiba kigenze naye sometimes abantu abaana naffe twabizannyanga era nga waka bamuzeeyi tubageegenya kituufu naye ekintu ekyo kale kituyamba kubanga tukola faani biki namaka okubeeramu ensanyu naye sometimes wekiyitirira ennyo oluusi amateeka agamu goyogedde abantu batandika ogatwala for granted. Kyova bangambye respect over what love ekyo nesigenda kisomako kubanga you have explained it properly. Tugende ku the art of measured power. Do you truly wish to be strong? Accept reality. Bobo oyagala okubeera w'amaanyi kkiriza amazima. Stop chasing affection. Lekera okunoonya omukwano abantu bakwagala olw'okulembera. And learn to manage fear with wisdom.
kubanga otidde onakyo kubanga kya butonde omuntu okutya naye gezaako nnyo okumanaginga fear with wisdom oleke abantu tobalumba iyo banga bakulumbye tobalumba baleke bakitegedde waliwo omubaka omu yaŋŋambye mbukwezi nti ebigambo si byangu olaba oyinza okubeera ku mukolo abalonzi ne bakubira ate ono azze mu constituency eyo ate akati waliwo ovudde ne bwoba wadde ku mukolo n'osibula abantu ogende obereke waka weeraliikirire funa akadde ak'okweraliikirira ng'oli wekka nekitegeera okweraliikirira olwokuba bamugambe nti oli alimu ate wobadde oterezeza ate oli agenza agabyewo ssente n'emmere nemulema n'agenda nadda mu buli natandika okweraliikirira ekyo kyo kyeki okubeera n'akadde nga kakweraliikirira bweraliikirizi kiise kweraliikirira kale nze nandikiise kwefumiitiriza nandikiise kubanga jjukira oli yagabyewo ssente kati nawe n'ogenda n'owefumiitiriza nkoze nti abantu abo okubaza ne ku saidi yange kati kiri kyenjogeddeko era gwe mulama gwe tuliko nti abantu bano abagaba ssente abalonzi babalonde mutuufu they are looking for love they are not leaders kubanga omuntu gw'okulembera ate bweweegula gy'ali kati ate wonaamukulembera otya ojja kuba oli mu kisanja kino obeera mu kisanja kino naye nga olowooza kisanja kiddako onaakiwangula otya kati ate kino kyenkugamba kati that's why I'm talking here nti do you truly wish to be strong? Accept reality. Stop chasing affection and learn to manage fear with wisdom. Be just but firm. Be kind but never indulgent. Beera wakisa naye tosansanya nnyo. Kituufu beera wakisa abantu bafaako. Naye tekiregeeza nti otandika okuba mansamansamu ssente. Bannayuganda soogedde bubi kubanga baliko abanyumirwa abakulembeze okubaga ssente. Babalonde naye ekintu ekyo si kirungi si kituufu nga yembagambye nti excessive kindness is often mistaken for weakness. Always act with a foresight, always anticipating betrayal and preparing deliberate calculated response. Kubanga omukulembeze weena onookumanya nti anytime bandyamu olukwe era beerawo ng'okimanyi nti olukwe sawa nabagenda kululya iruba luze ngenda lukwata ntya nja kukuwa example Kyagulanyi mpuga aba yakulyamu olukwe tewandi mwemansiiza mu bantu oba tewandi mwogedde nako wandirabye engeri gy'okikwatamu munda muli n'omusigaza n'atakuvaako is what I'm talking about nga President Museveni bw'akola ye tagoba bantu be tomugoba akikwatira muli munda internally always kubanga omukulembeze yena n'okumanya nti nente mbandyamu olukwe ekyo kino n'okukimanya because when the moment of reckoning arrives, when you stand before those who wish to see you fall, kubanga anytime omukulembeze yena osubira akasaga okugwa only true authority built on balance and discipline will keep you standing. Obanga wali weeyisa bulungi ng'omanye bulungi ng'ejja okubalansinga ebintu bino byonna ekyo kyokka kyekigenda okumakinga okusigala ng'okyayimiridde nga olina abakulwanyisa naye oba tiwakyetereeza nga wakoleranga kwagala bakwagale time y'okukuba bona bakukuba naawe benyini bewawanga sente bakukubiramu waste no more time arguing about what a good man should be one. Marcus Aurelius reminded us that strength is not in words but in actions. Ekyo kyalaka ne wenta sinyonyola. People may forget the favors you grant them but they will never forget the respect you command. Abantu basobola okwerabira bigwa bakolera naye tebasobola kwerabira kitiibwa ky'okomandinga. Yes. Power is not secured through fleeting affection. It is safeguarded through the quiet certainty that you are not to be taken lightly. So temulowooza muti okuba mu buyinza mulina kugula buganze mu bantu. Olina kubeera nga bakutwala seriously. Osigaza n'eddakiika 5 genda ng'owumbawumba. Nice. Obudde budduka naddala ng'ebintu binyuma. Obudde bugenda ne budduka n'oga nti kiki kino. Kamalirize gano. Time etambula. Naye nina kyenjogedde. Ndabanga talina kyenjogedde. Information ogiweereza. Tugende ku number 5. Naye kantu kano ngenda kata ku YouTube channel yange. Bagiyita Stoic. Mugende mu subscribe ku YouTube channel. Ngenda kasoma mu Luzungu bakayita
Uganda bagiyita Ugandan stoic philosopher yo subscribe naje gudawo yesterday baji subscribing ko bagende balaye bintu njja kugenda njogere mu luzungu lwoka abategera oluzungu